I want to make sure mwagitereezezza ddoboozi eryo lyabadde lyefudde kalalume nga teryagala kwogera, but we have Mama Fiki, tumufuuzeeko ng'ayogera. Even heroes have mothers. I know. Even lions have I know. mothers. So Mama Fiki amaziga. Mama Fik Gaza. Eh, Mama Fik Gaza tumufunye, mukazi wattu era Ate abaana maama twerabira mwana gwe. abamaama Tufuna ebizibu, mama we yalumwa ennyo. Yalumwa ennyo. So let's not hurt our mothers, please. Kasooke tuwule Mama Fiki mu biro biro ebigenda mu maaso. Ye ng'omuzadde akyogera ku ki? Close up ebadde vuga. Close up gye babadde mbadde nga Amawulire g'okukwatibwa gwa akatululume. Fik gakusangawa? Gansanga e Nairobi. Okay. So wagawulira nosalawo gye mambwa, because emisango gibaddewo nga tetukulabako okuva ebamukwata? Of course, siyinza okuwulira nti omwana wange bamusibye, ebyo bamutaddeko emisango, ebintu byemanyi nti tabikolangako, nemu okujja. Eh, era nalinyiddewo nenzija. Eh, babagamba ki we muli essaawa eno? Babadde bamutadde, nasanze nga bamutadde, abantu abalala ne bajja ne bagamba alina omusango, alina omuntu gwe baakuba, ne bagamba bamututte ku poliisi e Wakiso. Kwe kusalawo tugende tusule e Wakiso, era nze nasuze eno Wakiso paka essaawa zino, tetunaba kubitegeera. Okay. Bo bagamba nti musango ki gwe bamuvunaana at the moment? Essaawa zino omulenzi agamba abaana ba Fiiki bamukuba. Kati simanyi lwaki tebakwata abo abamukuba ne bakwata Mufiiki. Ate oyo omulenzi agamba nti bamukuba, yagamba abaana abamukuba baali ne Fiiki, era Fiiki bwe bakuba omwana oyo yali taliiwo. Ate saawa endala, saawa zino akyusiza, agambye Fiiki ye yamukuba. Kati tetunaba kubitegeera bigwa bitya. Babadde bakyali awo, bagala batuule naye, boogere naye, bamuweeko sente eziriwo. Akasema nagondwa na roho. N'atandika okugamba mbu omutima gumuluma, mbu bamukuba ne bamuleetera ekizibu ky'omutima, n'ayagala n'okwekuba ekigo wansi. Nze tebinsanyusiza ebintu bye yeekola, ayagala asibe munne mu bintu ebyekisiru. Fiiki si ye yamukuba. Sasa nataka milioni 15. Ate agambye ayagala miliyoni 15 kati. Ezaaki? Buza okumukuba, mbu bamulwaza n'omutima. Bamuwe olukusa anoonye omuntu eyamukuba, anoonye omuntu yamukuba gwaba asiba. Okay. Ate bagambye yagamba Fiiki yamukuba. Nze mba njogedde ne Fiiki, Fiiki n'aŋŋamba si ye yamukuba, n'okubeerawo teyaliwo. Yalaga n'omuntu eyamukuba ne bamutegeera, oyo mulenzi oba bamuyita Ezra. Naye kati saawa zino kati akyusiza statement. Nze saamatidde engeri gye poliisi yakutemu omwana wange ne bamukwata, babadde bamutadde ne bamuwalabula ne bamuyingiza mu motoka ne bamutwala just like that, nga bamugye mu kooti. Ekintu ekyo no mu mateeka simanyi oba gyekiri. Bandimulinze n'afulumako n'ebweru, naye tebamuganyiza na kuwummula. Si mubbi, ate ayagala nnyo banne. Kyoba olaba bagamba nti bakwatirayo ababbi mu nyumba ye. Ye bwe bambi bwe yafuna obusobozi obusobola kubeerawo ne banne aba ghetto youth, ayagala abeere nabo, abayambe kyasobola okubayamba. Tekitegeeza nti yabatuma kubba, tekitegeeza nti yabba nabo. Aa, ab'amateeka batwalire wamu amateeka, basibe omuntu eyazza omusango. Taasha, embeera yeeyo nno. Abazadde. Omuzadde Katonda wa wano ku nsi. Kyoba omanya omwana ku muzadde tasobya. Kati engeri y'okuprotectingamu abazadde baffe, since tetusobya, erina kubeera emu. Twewale. Kwewala bizibu ebyo, tubalumya nnyo emitima bamami abo. We don't live for our own, we live I for know. even the people around us. I know, right? Tasha, I want us to draw.